tafire bayambalanga lugabire era ze bajira mwe nakaseke ngabesi bo busuka suka niye kati olwalero bambala amasuti bambala amasuti ga milioni 10 najira muza wali kati nabo singa babagamba nti go mulunzi wento jyote wanofuge bali badde bavako so oya mzanyira kombu Bobi Wine muyimbi oyo tumugamba ali mukulota azuku kebuzukusi akimaye tulina nabali basiba mu busabwente kati be bavuge ki egwanga it's all about determination sir it's not about what you do abali mibe bakube mundu enakaseke abali miba muwogo nakube mundu mwero akwantu bana abasajja bajjane babasiriwaza wano mbube balwana naye nga bali nga bawerekeze abakube mundu bali nga bali miba muwogo eri nakube mundu nawamba Kampala Museveni bala banti bano abali mibano bategere mundu tumanyi waje bafira mu mbera yawe bagenda babajja wabada bali yote baba sasura nabagoba maje niye nga abakube mundu they were the ordinary people so naje nombono muyimbi gwegenda obuze byafayo byabana abatufuga makaga abwe gali ludda wanga tebanajja eh gendo babuze mtu age bibanja byamwe byali ludda wa kubanga omuntu we nabwa azali bwanga wa family ya nagwa na bera one tewe wali amakage nga tanage na musiko ndio no yazulanga jindi bonna bwe bewa yone bekwata we bwe bamara okuwamba ne bajja ne bawamba ebizimbe kolere ebyo byola babasula musibe babizimba ebizimbe bye nakasebe basula musibe babizimba ebizimbe bye nagule basula musibe babizimba kati abamu we bategedde bwe bafunye bwe batandikira mu bizimbe bwe batazimba bebaga banane bafuna omusimbi kati bagula zisiko ya miles negwe gendo babuza abo bajimu mukwezi gendo buze mwami Museveni nti walito naba kuwamba makago gali ludda batu gamba wali munene ekibanja kyo kyali ludda wa they came from nowhere from sikula kingabola abantu omusajja yavudde eri na gundi we sikula kiwe na kuba diru ye nakula kina wangula oyazanya ku Bobi Wine mugamba anune kuvu